Rehema Mukanalwi owemyaka 21 omutuuze we Kawala zone mu kitogo yakubye mulamu we n'owerina namugera lwa Budget Center okumuyisa mu maaso nakungulira ngoye n'engatto nga yita mulowoozezzaako ekimulowozi santi yandiba nga mujja we Nyanga sasa adokwata sente yanga batajja kumulira lugoyi atista nagulanga chikache uri ali mukozi lacho muyingiza musomba za uri ali mukozi nayo kubudidi gumu kwashiwa ndimbanga atela bivewe tulikuchakazo ya vitu mwana kadda mu mpapo agambi ate wanonga nafu yatuka mufumbo na mara yo mwaka gumu yogera nyo nenza ro mwana nandeka mu nyumba myezi mukaga ngamula mulamu wangera muganda wono mwana Ya mugamba oyo mukazi tali na magezi akakaza kwa kati mukawasirizachi mukanali atusina kisira maziga ngamuyita munga agama ntina mugirwa we miyake 10 joka bwagano kuvayo wakiri ba mwesente agende wabwe watali kidomu kuyenga to nanga kamukulira ngoyo chinaka kukasta ero semu 10 yanagana nayongera mukuba papa police we ndinga kumunona Mukanali agamba nti namugere tayagala nakola mirimu waka era ayongerako nti n'essente ng'ebintu byamukola naye abantu be takyabagala waka kuba abakooye era liwaali mujja wange lwaki esongeri yagi omwana n'agamba ebintu baba enakikiriza nabitwala ng'ebintu bituufu ate nga si bituufu nakwata omwana agala amugurira engato luli yakwata sente n'asindikira maama oyo omwana sente naye nga nze sirina dda olwago isimaaaaga Omu ku bakyala ababaddewo awadde ssente nga magezi nti tagoba mwanyina kuba musayi gwe kyokka omukazi asobola okumukyawa n'agenda naye oli mwanyokaabakazi obudde bonna omukazi ajja kutambula akuletewo nga baganda bwe bakukyawa bali bagenda kubeera mpaka nga yomwanyina tetulikyuka omusayi kwamala kwamala kati kwogenda kufumba emyaka 15 ono obeewo mulekewo Kamadi mwanjo obyokulina muzoni yekawala ategeeza nti bamuyisa okutula mu nsonga zino oluvannyuma Mukanali okukubwa mulamu we omwami agenda agulira omwana engoye yera nga talina kintu kyonna kyamugulira era okuvala eyamufumbi otamugulira nkukwada olugoye n'olumu wadde akawala ak'omuntu Alina chikaje agenda chimwole sente anganzi yakanga anata mujje wajjamu sente ngwa saze wonti mwanyi natamu jawo omukazi ku agenda kwa sente ade wawe eno si size yo kujawa senga abadde muntu mulo ganga konti kali ekitu bamutu wale simwagala wo simwagala wo abantu nanga chitagasa kanga bakodomi be Anet Nalugwa, Yakusaki degree in Kurabuke TV.